kukusa mtu kwa gala Yetu mwili kwa kwekana Kwa mtu wa sawa angula wajase Kwa basa nyoku mudo Kanda angemaenje chisema yu Nyachikamba maso kama tumona Tini nakano tojikola na chakulanyi Tojikola na vanda Uganda Kanda Uganda wakwa gala Kanda Uganda wakubilira Kanda Uganda wakukiriza Neva na Uganda Panyi iganyo Wala bomutu kwebe siganga balitemu Kwa Mbaka mboli mubileto sinzo kote na mini Muzei Akaluru Muzei Akaluru Muzei Akaluru Akaluru kapo muzei It is a final channel, be in the know Amalida gaka guao gamwana Na yono simwana Gamusajja mukuru Ronda Mayinja Atiazu ganano ula mbwese no. Mayinja kubi oluimba Oluimba nga agamba Akalulu kako muzei Muzei Akalulu Muzei Akalulu Banda yeze simba wendi Mayinja yeye komu imbi ya imbi la muala Simba ji Biebine bindu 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 bia mukola munsobi Kupaka di Ayimbira muara Wali wangambye mba ayimbira munga Munga Kwe kuyimba nga ebigambo biva munga Kati wewunya Omusajji ono yakube nyimba Chanji dofu meseji Yali ngazi kuba Vulunji nyo Tulikubu nkenke anyagule nsikale ngera tebinyuma Nga tebinyuma vulunji Na yengo waka mwevuli Tugambo wai Kale wadafula atinga Katugenere ku meseji Nikati Afula atinga mwakurai inga Kati nafatu sobede Na yaku yaka imba katoka sokeka Na yaka kakwe mkatono Muzei Muzei Akalolo kako muzei Newe maze muzei no nyimbira Aka imba akawiwe katyo Siku wachi kumichangi Na ye Kari kako Kakasecho muzei ojikoze Oyiri do yukando mubiri Awalaba kwe simba kwe bakwa Akalolo kako muzei Mayinja ayimbye akayimba nkawulidde ne ngamba okay kambulire luli yatugamba ebyakulwanya bizeemu muzeeyi ndowooza nga kusaba okwate mundu oddemu obirwanyise kale olwaleero agambye abantu bagamba oli mubi naye toli mubi kusinga obote na amini awo ensinga okukumira sente because Wubanga okombe yali ng'omuntu ng'ogamba abantu bagamba oli mubi n'omugamba naye toli mubi ng'obote na amini kitegeeza otadde empaka za sebabi sebo okwate zanero omuteeke n'ebisajjasajja ogambe empaka za sebabi zanero ya wangudde kati nze wembanga nze ndi ku tiimu ya muzeyi kuba kati banoona banoonya sente wemba ku tiimu ya muzeyi No imba nti abantu bagamba oli mubi naye tolinga obote na amini. Definitely obondikire alinze mubabi. Ekikumi kyange oba tokwata. Awe ekikumi kyange mba nkukubamboko ku lubuto. Kubanga ekyagisaako bali bagamba babi. Kyekyandeeta kuba bali babi. Kati gw'otandika okungamba. Naye abantu bagamba oli mubi naye nga tolinga obote na amini. Oyimba oyimbira mu ara ng'ate okurayinga ng'ate bw'onvuma kwegamba kati abo basibitegeera ofulatinga okaaba ompima ku bibi oyo ye Mayinja anayi Mayinja atakomyawo n'agamba nti abavubuka bafune emirimu kubanga oteeka oddagala mu malwaliro okole na biki ebirala otambuza amasannyalaze wonna abavubuka bafune emirimu obunisa amasannyalaze wonna osene eddagala mu malwaliro kitegeeza ebyo nabyo binnemye emyaka 3-5 kati awo simanyi ba Mayinja oluyimba tuyinza okuba tulutegedde bubi Naye we mbanga ndi kachiko ka NRM ono muyimbi kuba mukube migo rakweweza magezi ekintu kyokka kyokka kyayimbye kyolabanga ekiyinza okusanyusa mu NRM mwakalulukako muzeeyi naye ebisigadde byonna ate alinga akuba gavumenti gy'ayagala emuwe ssente akalulu,
wali wawakana simanyi wachi kumainja wagamba tayimba oli wakanya nagamba zanero tutulimba tubulire mbwe bikulu biri bibiri ebigambo mayinja byayogedde mu kidongo indoza byebye bigambo bya mayinja byayogedde mu kidongo naye chovola ba wetegerezanga nya abantu waliwo buno obugambo mayinja byayogera nga azemu NUP nga yo nga njogera ne Kyagulanyi Bobi Wine twadde nga togera kino kiri kuno kubadde kwogera na bangi kwogera mbangi naye nga ebbali twadde nga tusinkana kubeera ne lero gwoloza nguddeko mugwe nga tamanyi nti wendira badde anyanjudde mbangi naye nga kuva nga sinagenda nga togera nga nvuddeyo nga togera okujjano nga togera enkiko nyingi zibadde zituwa naye nga sisobola kusooka kiwa mwe bannamawulire nga ate biye sinakimugamba yajja mwenu UP sinamwenu UP mu People Power na imba na gamba nga ono ayagala kwesimba okubwe mu pye gomba bali bavuganya ne Flavia na Mulindwa bonna balabika bali bafere Flavia kale obayembera mutabukako nali nyenyonyi naduka emitala wa mayanja tetumanyo bana yali akikozesa kufuna kaviza kuduka bodosi aha mayinja na ye natandika we chindu awo ovanga ku muntu jobulaba abantu bade bebuza wachi ka milioni tebamwesiga omuntu nga mutagazi ng'enkoko enoonya amagi okumaamira oba okubiika omuntu oyo temumwesiganga mbadde nga mugamba lwaki mubayimbi bonna abantu beesiga Bobi Wine ensonga ya Bobi Wine tatangatanga kye kimufudde ow'enjawulo tatangatanga bayimbye wano ennyimba za campaign Bobi Wine tayimbangako nnyimba za campaign kitegeeza tamanyi buwoomi bwa ssente ya campaign okitegeera kati ono mayinja ayinza okugamba kale omutima gwange gwagala eno naye luli nafunayo ebibiri omuntu atandika munaye naye ndowooza mutegedde waki kamiliyoni baamu makadi kamiliyoni baamu makadi lwekyo tolishuwa wawaali tolishuwa wa omuntu oyo waabaali omutima gwe we guli kati ne mayinja bwatyo kati teebereza waaba ayimbye kati olwo baba kumuwa kadi kwesimbawo egomba yandibadde eyo constituency agiye mwene RM we dudu ngene UP ejifiridwa ngatwe yongerayo Bobi Wine yagamba mayinja nti bannaye nze sirina buyinza eri bantu era njagala okubeebuuzaako baganda bange nti muganda waffe nze namwaniriza kuba muyimbi munnange naye ate ndi mukozi wammwe ndi muweereza wammwe abaffe muganda waffe tumwanirize kino nno njagala kisindike obubaka eri bannaffe bonna abaserebu bonna ne ba artist bonna nti Uganda ebaagala naye teyagala nnyo nga muli ku ludda lwayo abaffe ne kadi tumuwe mayinja afuke wa NUP nga bulijjo mumusonyiye mumaniriza ezani awakanya ekintu abantu kibagambye muganda wange mayinja kisembayo nyakigamba masonga abantu bonna tinindagano togikola ne Kyagulanyi ogikola n'abannayuganda bannayuganda bakwagala bannayuganda bakugoberera bannayuganda bakukkiririza ne bannayuganda banyiiga nnyo webalaba omuntu gwe beesiganga baliddemu bubbi kusaba obere mugumu ebo balirete mu ntwezenkana zitya bazinditira naye nkyaliwo oli kyabugagga eri Uganda era eddoboozi lyo likozese kuba bannayuganda okukozesa omukisa guno okukwaniriza mu National Unity Platform era n'okunga bannayuganda bonna bakwanirize kubanga oyo asobya ne yeetonda alyanirizibwa penna tuli baana ba abantu be balina obuyinza naye abantu be mmanyi mu Uganda ndowooza kati abannayuganda mugenda mutegeera nti abannayuganda omutima guli ogogamba nti bambi bambi kale tugenderawo gwaweddewo w'obanga oli aga n'aga w'ofuna ekizibu abantu nga bajjayo bateeka ku social media ndowooza mwabirabye olaba omusumba atuuse n'okkubisa olukiiko kati abantu bagenda kuddako levo ekubisa nankingo kulangira abantu bakoowu mu ngeri yaabwe mu ngeri emu oba endala kati mayinja ono simanyi olaba ng'oli agambye mimaifiriganizi abantu ne bavaayo ne bagamba kale wadde ofunye ekizibu naye katukujjukizeyo ne kano mayinja saagala bantu bakujjukize saagala nnyo bantu bakujjukize naye salangawo ogambe nti nze nyimiridde wano ate olumu teri akukaka kuba kati oza
abali eri bakayanira busente. Naulira timayinja yakola peace for all ni bazirwanira mwao sente ne balunywa mwala bechivulu cha independence cha peace for all. Nabaganyi bagenda kola massive show ekubejjewo Bobby Wine je yali akoze. Bobby Wine ya setting a record kasta yakola live ye waka buli azemo kola live concert amaze bagamba onabye gayo zeza lumonde ebintu webityo nacho te kyakola chitute sente nyingi peace for all na yote yabirirawo wiki olwalyo digiro nchinga lwelwalyo okugwa emoto kawamu wadde omusajja nakama mwagala mfe batayugana wadde bamuumuddemu abazizaako ennongo chitufu osobola okuba nakaluluko nakaluluko oba oli public figure nga buli omalowooza alina contribution gye yakuteekako Holusi toyogera kiringanze okujja ne ngamba da final channel esaze wolo nako olwalero ironze gundi bayinzo kudiribawo kati wobo funye mwe kirowozo mutima okisirikira no gamba asirisete yejusa kyenandi wadde amagezi gano mayinja nti asirisete yejusa na ye oyimba kasita mubulide Muzei akalulu kako muzei Magamoli mubi na yato ringo bote na nini Amo vumu kate wali na mirimu na joma mijiwawe Kaline we unya Olu imba rwa campaign sinafuna yolu imba Sinafuna yolu imba duduka kukotoka na balabala Besika na ingia sinalulawa Choka tukena musantifiki campaign, simanyi wachi enyimbezo tezijia. People power, simanyi wa mugenda koze sa. Hane, Bobby Wine, chizibo mwye mbire nyimba. Kumezi zezo na, era ziringazi ezikuwa campaign. Nezi ya imbe danga, tanda chilo woza, wakume bibuzo, era wakuma campaign. Wa imba charenga, lu imba luaravu, choka lukuma campaign. Kwe gambo yoye mumuleke, ezize zijia kuchie marida. Nenga tumalizo na korwalero, Bobby Wine olwalero afunye posta emitwalo esatu eja posta okuva mu ba diaspora abali mu Abu Dhabi bamuwadde posters emitwalo esatu mudamuda simanyi wegwatuka oba mudagwa mwegwatuka oba kaboksi polisi yali mwemu kwebyo byatwala simanyi nayenga Chiyo ndowoza chenyizo kugamba mayinja akoze yutani. Sikoze story no kuba mayinja. Njikoze kugamba ndi akoze yutani. Temwe unya nyonga atenja akende na imbo ula people power. Kupaka dafo msajja mkulu unatumazeko eche ungula. Tetumanyi oba mulamubuluji oba inamuko uzimu. Cheta agokola ku interview ya mayinja atubulire. Awulira atia izi okay izi soba oh there is something missing. Izi there and there over so so. Kantumire kuba mwenaba subscriber wa Final Channel. Nembeba za ningamba tulimitwalo mwenda. Omwa kaguno tulino kole mitwalo kumi. Ateni no kilizanti chisobolo chikola. So mbeba za nyo mwenaba sindise u video wa mwe. Mwenamwena aba commenti nze, aba share nze mu WhatsApp groups ezenja ulo, mwebali nyo, mwebali redala. Nekujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project, egenda kuba, egenda maso mu December, wetugendo kuyambira kubantu abali obubi, mumbera ezili basic vya kulia, vya koze sawaka webityo. Nengama ntugowe na ayagara okunyambako, ojia kubo nyambako mu November, njia kuteka kesi mujo inzo kusindikako akawoga akatono tono. To sindika kwe maramu. Sindika muna awo sigazeko, kubo red nalinda deoko ka budget, aka inzo kubanga kantambu za mpola mpola. Okuyamba kuba nafabo, enamba njia kubanji kutera wawo. Kankweka video kan. Well, inovajita the final channel. No movie zaneo. Movie, subscribe, share, and comment. Amanya gange bambita face camera straight out Dubai tuwagala nyo zanero tukwagala nyo chikube it is the final channel be in the know I'm out